Uganda atiere omurongo mukibanyira ku ngo murongo bwasaba kibakora ki kibamwira ebizibu byawe byo mukubirora ebizibu byawe byo mukubirora baitu agenda kubimarawo agenda kurwanirira ebikyaga biremere emyaka 33 nikiteera karu gavumenti yNRM alomuweka myaka 33 kamanda mukore eroro lyawe magomeri mukore eliwale likombeke bomuke nsokote bagieta hoima rufera yo hospital bomuke nsokote lya girekera anu kinekwo twina district simuenda edi 16 zone za kinkuwa nzikiro gazona zijanka miyake saa sato nyesa tuka intugamba government yenye le mtukwende eliwale ya hoima hospital no kuiko wile buu mtika kwa nagaki kwa president chinuko chinuko miaka sasa nesa tutubanja kunyoro university na bwile bunu tena kwa radaki akatuletea nikigumba petroleum college abwe songa yake ya mafuta tuika kero munga tukamama kushaga ita mafuta ita abana wetu waje kufuna milimo engudo bazikoza yetu kambabu tuwaambia bya maguzi kiamano muno ngo rugu ruba kuomeka nuru ya Kampala hoi matonya road bwile bunu otaka mazene miaka ebi ona rujuire biina kolas e kolas la pere za class C ezike na mbara za class what class 1 class A ako kati ogo ka government yo musaji ondo kula mtaka kuteka mekitinis umusaji ogo utayatira umukwatira kulungi mama nika ini bagambira akarukana akachugena mukagenda kubaga tiyenyu abantu na state na mani na state tinuko amani ga abantu ga kusinga government amani ga abantu ga kusinga amani gaki bantu bangi babaisire bantu bangi mukura kama kubatere mite yimbwa bakubakona nyondo abantu bakubatera musane kyose kuitegene kola kinerema kuya bunu mubaye ba deploying ya mahebu kaini zoku security milisi ya zona zijuro hoi maana kwa kanu tinuko wabani wa twitter security tokora ki wabani wa twitter kembe wa security tokora ki choka kwa kanu raka kwenda kupaikaza mkagumete tokora ki enough is enough batu chukere ki kumara abanyo rotu eberemu tinuko kuya bunu wa mafuta wa tutukutemanga na mata agona maganyagiro kusango muto omu anya gira ake kyaro kiona kiro mukia pa kiro muto ezo leza nuko ole zikao ezo na mtoto elezi zoe na akusai na metro meredio na biyakili ya government chinuko manu mundo ungo wile buna aloko mparlament aliyeite kari gamba angu ya ita kalipuoke liya government niliko mikore yomoto kwa bilikiro tuina wakurasi ama tukaini chukome miaka sato nesitu ni wageno mparlament busima busima kugamba yes yes kuri kimu kuri kurungi white musaya yi abantu babunye ro nuko bagasara oya niwe weka abantu abo niwe twetere kitu kinuko mukwenda kunu abanyoro na abanyoro kati abantu niwe nabanya kuri muntu tawukanizo mwitere akarura akatugenda mutikali karuke please ni nyare mchinuko kali karuke adipi kali karuka government ya Museveni kali karuka ichwana bali kwa kuna ibanda abantu babunye ro kwebera mchinuko His Excellency.
kumwendo muno abina mukaga kera nyetaka asubuhi abayusa bakera mama bayu ukiyote takaru lukawe ukioloka lini muno muna kumanya kanu kaitu mwichu wa magu mwenye mikono abuile muno mungatika kabina kiyangule mungusala kwenye kiyomkuu FDC Forum for Democratic Change okuba mu DP Democratic Party okuba mu Alliance for National Transformation okuba mu Justice Forum nabona tulifena yagala bayimiridawo bayimirireke bali waba kute kamera bakakaneko wansi yagala njogere n'abantu abo nga nabo mbalaba naki MP Achikira Chadondo East. Nesaga
kogela na mwenga MP. Kwanga sawa zino ile terikola. Sila omuntu yena atali MP azewa nona wakabelea MP terikola. Mwani wadete mchikiliza. Nenze ndi MP. Atenzo omu kwa MP memusingo kumanya mwa Uganda. Na ye sagala kogela na mwenga MP. Nga komoni mani nga muna Uganda. Tuna gana raketo wano. Nani wangala beko? Kani mwabana raketo? Njagala bwembanjo gena na mwe. Mwondabe nga chari wa mwe. Musawala kuteke rabi enjo gena kubali yelimu na mwe mimu itambuli na. Badene bazaba kulemeze bonabali wano. Kwanga tuli wano siko la campaign yenu yoka. No. Na chiba gamba ko, to wherever there is a fight for freedom, I have a job there. Tuli wano kwanga tugezako kulwanira kwanga yafe. Okumala banga dele bande watusibia katambala maso. Ne watufuko okumala 34 years. Tusekerera zaire nga mukutu abafuga emyaka ejo jona jona kati ensiyo nayo nesekerera Uganda. So tuli wano nga chance okulya edobozi lyabo nyolo. Mumanyi bulungi nyo tebatukkiriza kusika n'abantu kwogera nabo kubanga Bosco acha nnyo okwogera n'abantu. Tujakabusa. Kati bwetuba tukozesa guno omukisa twagala tukukozese okubagamba olwedde bye mumanyi. Bulijjo nkigamba bakulembeze bannaffe nti mu abantu be tukulembera ate muli bagezi nnyo ate mwakusooka edda ne gye tulina okgenda twogera ku unity naye mwe mwegatta dda kakasa wano waliwo aba FDC wano waliwo aba DP wano waliwo aba NRM wano waliwo aba ANT n'ebibiina ebirala byonna byonna kitegeeza ffe ng'abantu abali wano twena tukkiririza mu FDC si bwe kiri. Tuna tukiriza mu dip, kuba tukiriza mu Forum for Democratic Change. Twagale chuka chuka ebere ya dembe ya kalulu. Sicho, ate democracy ge manyi gabantu. Mwena wali wanu mukiriza mu birozo bya dip, kuba mukiriza mu democracy ate Democratic Party. Mwena mukiriza mu justice ngaba jema bagamba. So, how come tite tuli wa mu? Kisoboka kijja, jitutu kate ne twete mate mamu fenga abantu. So, kyasanyo nnyo okulaba nti fena tuli wano nga tetutunulira jasi kifo kya kandidati ono wabula nga tutunulira amaanyi gammwe mwena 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 ng'abantu be bunyolo. Webale nnyo, webalire eddala Nyakato kutukuŋŋaanya. Olwaleero sijja kwogera ku bizibu byebina kubanga babyogeddeko dda. Ate n'obudde tetulina bungi. Olwaleero njagala kwogera ku solution. Olwaleero njagala twogere ku tulina kola ki. Tuli fena. Tulina kola ki okwewonya embeera eno. Basaba ne banyabo. Basaba ne banyabo. Tuli wano nga tumanyi. Mwamana we mnyolo ebizibu bya mwina bingi nyo na ifanana ne waffe ze Buganda jemba tetucha inataka kubanga abantu abetolonde Museveni bali palyo na mchegera bila bindi bya bagamba tebagala tubyogereko no nasema yo byogera kalua bali bagala kunsta Katonda nakolawo akabadi. Nenze nsobola busobozi bagamba ye mamu salawo. Abantu be munyolo ye mamu salawo. Kuinjo binyi benjagala bagamba njagala mmanye nti mwina amaanyi. Mwina amaanyi okukyusa bino ebintu. Nkakasa mwenna engeri gye mufaanana si gye mwagala okufaanana. Muli bagaga nnyo. Mwete mukimanyi. Nyina mikwano gyange bembeera nabo abanyole Kampala. Mera ne producer, producer dan magic mumanyi. Producer dan magic aliwa. Oyo producer dan magic, naye mwana weno.
mwana wendo na hitu mwana studio nga tulikodinga nangamba mwana kwa dani majika mpita jaja bobi nangamba jaja bobi mwamuli valodi na ena petwani wade valodi singatu ambale ngule kwanga mazimeno bunyolo yandi wadenga Dubai mchitamu bunyolo yandi wadenga Dubai muli wakaka nyo elane jaja wafekawa legalwana nyonga ya galabale metufuka webacho resistance ya tandi kila wano ngelama mungana wangekaija wagambia defiance ya tandi kila wano kati mwamuli wazukuru baba basaja abaga no kupibwa onakuruwa lero so many years later museveni eyaja wano 34 years ago ngagame itaze tununula kati ya kule mbela abadi mchegela etaka ne muimi indeko rijunde mwabu kaka wansi ne mwamuli wafu nyo kambabuze wano abamekala ine milimu muna sundiro kama futa yakalo babu lila wakanda bange singate mwebele na mu mwurina tulisipanye tulisika abantu mbarekela vile izi abantu mbarekela vile izi kambabu lila chino singate mwebele na mu mwurina singate mwebele na mu miaka mitono nye mugena kuwe angaba Red Indian bevali wana nyini Amerika neka kati ewawe basingo wavu chivinyo kwela ngomana wawano ngomlimu kwa kula kwa kufuga boda boda kwa kwa kwela office echo techikola na ya abantu awali kubuka kama mwe tebake enda kukela kumachaba gambe tubabie nyoka kare kati mutu wale no freedom is not given voluntarily by the oppressor you must take it mchegela so tuse wano si kukoma bukomi kukulonda nyakato kwangela tukozese okulonda kwa nyakato okulila edobo zili ya mwe kana kadulu kari wakati wa abantu na abantu wa waine mondu atenga batona nyo ok unakulua lero baganda bangi tuina omukisa ogusala wo ekitu wadama nyo kwanga tukungana kwe tuti tumanyi batugi debanga dene bana Uganda bali bakuamwe subi okusoka nga batu awulira yawulira ku madini goli mukatuli chikoli mukatuli oli musilamu temu ina kolagana nga batu awulira ku mawanga goli musoka goli munyoro temu ina kolagana nga batu awulira ku bibina goli wa FDC goli wa DP temu ina kona kolagana ebyo byonna bimenyesewo ku mulembe gwa feguno tuli wano kubanga tuina semu pain bwe bata abasiraamu nange baba banyigiriza bwe baba banyoro nawe karamoja baba mubba so this is our only opportunity to speak and to speak peacefully tuze wanote tuze bagamba kukasuka mainja no kuanga museme nawe tuwebaga lafe tukasuka mainja boba tukuba masasi uchegera bagambe abo bakozi bafujjo kuanga bote mama ni convincing abantu tiba china musabe ni asobola baga ama tena chaiza palima kapitakola ayagala wabere wakavuyo tulwana gale pete twagala kulwana na museveni si kuanga tetumusobola no tumusobola kuanga tuli banji ata tuli bato ata tuli ba amani sawa sino tuina mabubuka mwana singo kubera wano tunuliranze tunulira nyakato tunulira bazake tunulira bakajina fena tuliba cowboy na bakaugalo na ye kusema ni weyalinga liku miaka jafe yali taino na bigambo bikombisi nga bantu kubanga yali alimba yakozesa amasasi ne batta abantu okutwala obukulembeze twagala kikozesa dembe nga mawanga gona gona ga kula kula na kuka kula kwa twagala kuiwa musai atenga kisoboka atenga tugenda chikola oya yena yena abada ina okubusa busanti muli mu amanyi manji mukwegata njagalo jukire twegata ejinja chali very simple nyo okuwangula mu 7 ne twegata ebujiri ne wakwade fenate twagwayo
na ye mwa abantu ne mutulaga nti ffe ne batuba tukyalina obuzibu mu kwegatta mwe mwegatta dda era ne musalawo ne twegatta erukunjiri ffena twalina kandidati waffe omulungi ennyo wa FDC bamuyita Betty Muzania ne tuwangula straight nga Museveni alese billion ne billion za ssente ne Arua bwekyo bwe kyali kiraga nti mmwe mwatusookayo dda ffe ne bwe tuba tetunaba kwegatta era abantu bangi nyo ne wone bunyolo badde bagamba naye bobi kiki lwaki mmwe basajja mwe temwegatta okusooka mbebazamu okwegatta ate mbawe n'essuubi tinaffe tuli mu kikolako ekyokwegatta kati mutulaba wano kandidati wapate kyono muwogere nnyo kandidati wapate kyono kandidati wa FDC kubanga tukiriziganya nabo baganda bafa aba FDC ekyawe tunagenda kandidati owa DP tujja kikola proud kuba nabo tukiriziganya nabo basalirwa ajema era tukiriziganya naye mwiri wa FDC era tukiriziganya nabo nakibagamba era nziramu kibagamba nti omuntu yenna oba ekibiina kyonna ekirowooza nti kigenda kununula Uganda kyokka kiba kibalimba we must stand together because we are one Uganda and one people abali wano luno si lutalo lwakati w'abannayuganda na NRM ne bakyali bakwa ba NRM mbasanga munyumye nabo obulungi mbakwate ne mu ngalo kuba tetuli mu kulwana n'aba NRM tuli mu kulwana ne kagulupu akatona ennyo aka Museveni n'abaana be ne famire ye n'abo ku kyalo ewaabwe era mukimanyi bulungi nti abaganda bakwa ba NRM tukolagana nabo honorable Tinka Singire ye komanda w'amagye ga People Power wano mu Bunyoro wa kibinaki wakirinaki so temuwalagana towalana munno tomugoba kuba wa NRM wati fena fena nga bannayuganda twagala kugoba Museveni n'abantu be mumpulira kyengamba tusenga tukibagamba baganda bange tuse tukibagamba nti Uganda ne komanda watu Gideon Honorable Tinka Singire teka mchalenga ona botika soka kwa kudansi wea chalenga bea mchanga na chema gamba wanawa wana lebo tinka wanuwa ena rimu chicholo uza Bosco.
Nepichigama, abantu Arua, Arua Tawario Bosco, Magala Bosco, Ano. Ene chance kuba Bosco. Tuli wano fenanga bakulembeze ng'abantu abagatta endowooza. Tetusobola kubeera baddiini emu. Tetusobola kubeera bakabira emu. Tetusobola kubeera bapate emu. Ne tusobola kubeera ba Uganda ki? Tusobola kubeera free fenna. Tuse tukibagamba era n'olwayo tukibagamba ti people power si kibiina. People power yegwe. People power bebano. People power biri bigambo bibiri biriko people ne power. People bebaliwa obako li people kanda bo mukono gwo babo bebantu babaita ba people kateka wansi. Constitution yaffe article number 1 egamba obuyinza bwonna bw'abantu. Obuyinza bwonna kati bwe mba mwe bantu obuyinza bwani tukola tugamba people power is our power. Aba NRM bagamba bwe batyo. Aba FDC bagamba bwe batyo. Aba DP bagamba bwe batyo. Aba ANT bagamba bwe batyo. N'abantu bana Uganda bonna bonna. So olunaku lwaleero nga tuli wano baganda bange twagala abantu beoyima mukiriziganye naffe tusitule eddoboozi ly'abantu. Twagala mufune omuntu MP gwe munaalonda musindike mu Palamenti akole kye mwagala. Sangala mulonde MP mumusindike mu Palamenti kubanga Museveni ayagala ettaka lyamwe ne MP agambe balitwali. No! Mwalina wano ababaka ba Palamenti ne bagenda mu Palamenti nga muganye bakyuse Constitution yaffe kuba mwagala okulaba ku bakulembeze abalala. Bangi nnyo baatuuka ne babawa ssente abalala ne babatiisatiisa ne babanyooma. Kyenabagambye baganda bange nti Uganda erimu ebitundu bibiri abalya n'abaliibwa. Kati Museveni n'abantu be balya yeffe tuliibwa. Ate abo abaliibwa oba abanyigirizibwa si bapate emu yokka. Mulimu aba FDC, mulimu aba DP, mulimu abatalina bibiina nga nze, mulimu n'aba NRM. Ate abanyigiriza era bali ku side zombi ne mu opposition wali abanyigiriza temukimanya ekyo. So kati buli muntu njagala mumulabire ku bikolwa byabwe mukitegere bakyali bange naye nga saawa zino mweno campaign mufunye chance yemwe ba boss yemwe baki yemwe ba boss kyemusalawo kyekisembayo. Ate kino tukikola wano tumanyi nti TV zonna zitutunuulidde mwe abaana be Bunyoro mulina challenge. Uganda batunuulidde mwenna kuno kulonda si tekukoma wano Bunyoro bakyali bange. No, this is not about Hoima, this is about Uganda. Kyemukola wano kigenda kusindika signo mu Uganda yonna. Okulonda kuno kwe kusalawo bannayuganda bagenda bala babaki abaana be Hoima bagenda kubala bati mwemuli oba mwagala babalabe nga bafala. Kyamukisa mulungi ate mbadde njogera n'abaana ba ghetto nga ndaba bakabi nagenda okutuuka ne kunyakato nga naye wa ghetto nengamba kyekyo. Bwe tunaaba mu Palamenti nga tutambula nga mumaze okulonda nyakato nga very side nange very side nga tuyingirawo nga tuli mu Palamenti wabeeri oba kulayira nze ndi eno tuliwa mumaze okola ki mumaze okulonda nga tuyingirawo tuli mu Palamenti. Obudde bwokka bwe tubutaako naye nga sinabagenda amaaso baganda bange
kwa njagala kogera namwe nabagame njagala kogera namwe nga ghetto youth kubanga omujja kuntegera bulungi njagala bano nga namwe mfeelinga powerful nate nina neya kiyaziza wano njagala kusoka kusaba onebo tinka asoka wabonge komu linyolo ate komeo teke mu Luganda waleri chacha ona majamuro bimba bimba onebo bimba. I want to thank you for giving me the opportunity. A member of parliament and a member of Kabaza Habia Winoro. Nyomas in Emiaka, Ogunkuba Alexander Kimu, Jacobani Mara Emiaka, Ikumanetan of parliament. So, those are my MPs, Nivaita of parliament, right? Batako is in the voice of Winoro. Ekindi, tuinevi
no mkuru. Moses Ali na kajura no hakti wodo mkuru. Obaju kwa chako wanatu waga na tumgole.
musajji mwabasinga muri rede okusoka mwegase ekyokubiri mumanya bizibu byabwe ekyembyamwe ekyokusatu muine endagamuntu fe kyetulina okukola ngaabakulembeze naffe kwegatta era mulaba kitandiso kikola Chibagamba plainly, tunyumya bulungi nnyo ne Dr. Kizza Besigye era tulina pulani zaffe. Nzibabuulire. Tunyumya bulungi nnyo ne jeno omuntu. Tunyumya bulungi nnyo n'abakulembeze abalala bonna bonna. Era tujja kusaba nammwe abakulembeze abali awo wakati nammwe mukwatagane. There is nothing you can do alone. Bwe tunaamala ne tutuuka mu 2 mugumu. Netuwangula Bosco obulamu bwamwe tebugenda kubeera kyekimu bakyali bange. Omwana wange tolowoozamu olunaku lwa leero ng'ovuga bodaboda otambula mu kasapatu kakadde naye ng'ettaka ly'otambulirako wansi waliyo zibiliyoni ne biliyoni. Wamwe wamwe waliyo emmaali ate wano wamwe obugaga bonna obulina okubeera wano bulina kuyamba mmwe. Tagenda kibakolera ekyo mwana n'okyekolera kyali wangitereza mike eno mumpulira bali eyo mugenda kikola nga mufuna endagamuntu bwe munafuna endagamuntu basaba ne bannyabo tugenda kufuna enkyukakyuka abakulembeze babeere nga babagondera sente ngaeziba mu byobugagga byammwe eby'omuttaka n'ebyokungulu nga ziyamba mmwe nga poliisi tekyasobola bakuba kubanga oyambadde enkofiira eya redi nga tebakyasobola totyasobola kufiirwa mukazi wo kubanga tewali ddagala mu ddwaliro nga baana bammwe basoma bulungi nammwe nga muvimba mu nsi yammwe ekyo kigenda kubeerawo nga mwe mufunye amaanyi kati uganda yona yona etunuulidde mmwe amaaso g'ensi yonna gatunudde hoima batulaba kati saawa zino tuli mu mulembe gwa tekinologi wadde amerika wadde south africa wadde london batulaba osiko atya nze nwanze nina kubeera nga yanzita kuba atya atya nnyo mmwe abantu so njagala mbe wano nga mbasabe mulekerawo okutya bakyali bange mulekerawo okutya kuba abantu be mutya ate batutya nnyo so mugende buli omu abeerenga campaign manager wa Nyakato tetulina sente tetulina muntu naye tulina Katonda ate tulina nammwe abantu n'okusingira ddala tulina amazima so kati buli omu ava wano temutunulira ffe ng'abakulembeze no mugende maaso mukole omulimu gwe mulina okukola totulina Nyakato nga wa FDC tomutunulira nga mukyala tomutunulira nga muvubuka mutunulire ng'omuwala azze okusitula eddoboozi lya bunyolo mugende mukole omulimu ogwo basaba ne bannyabo ne Nyakato amanye nti okuyimuka kwe n'ogenda mu paliamenti gaali maanyi gammwe mwenna omulimu mugwewe basaba ne bannyabo kubanga tusobola okwogera naye manyi ne kati bwe muba wano bagenda bayitamu buli omu bamuwa ekyetaano kya kumi bagenda bawa sente ezo sente muzirye naye ffe tetwagala tuwaako twagala zonna tuzigyeyo kuba zaffe mukitegera ate nga tugenda zijjawo tugenda zijjayo kubanga ne Bosco tugenda mujjako njagala okumaliriza nga mbagamba nti ffe tuli beetegefu okujjako Bosco mukitegera tuli beetegefu okwegattanga abantu zina kibagambako era nakati nkibagamba nti nze ninalonga eyakabaleega era nga nabagamba tisinga tunakonektinga bulungi ne bannange nze Bosco ngenda muyingira mate mujeyo nala kati naawe njagala obe wano ng'omanyi nti kisoboka gamba muno nti kisoboka gamba muno nti kisoboka kati muve wano baganda bange mugende mweyise bulungi temuvuma bantu temukuba bantu kuba baagala ffe
tubere ne kufana nyichaba yae mubalagendi atefe tuliba gentleman ino kusingapo mugende mutambuze amauli le mubutale musaluni mubirombe mukecho kuliwamu tugende kutuko kulonda na nyakato achimala mumazi zirange kenyini njaba subiriza jingenda kukoma wawano atengenda kumeke nga shua tuko maona wakuleme zabalala tukampinge mono wiki namba mwawali wano bambeka wa Bosco mugame ti Bosco lwana vera wano nange ngenda kubera wano ate mugame tutuagala biharua kuanga cowboy never die. Namwe mugenda kola chi kwebereramu kwebereremu magalensi yamwe kuli omomba sabafuke campaign manager chino te chisoba chikola namweza ne muulira buulizi ne mudayo naye nga manyi njiwe tubano nga fena tukiriza mbuli mwami ne mbuli mukyala ali wano nkusa bagenda oba tukumanyi oba tetukumanyi omulimu ogonze ngukuwa denga president in fact, the Tuchikola of Yoreka, Tuchikola of Uganda, your name, Abana Be Hoima, Abana Be Unyolo, Uganda, and to know it them way. Your mamma get a chip to Korea, your mamma get a Kuragawa to TV, to get a little food, to us about the Mutuswaza, the Muswaza, Uganda, but to know it there. Simamana Rondana Katonaita, which is a question together, to be a talker of the two food. Simamana Rondana Katonaita, which is a question together, to Mwaga and Takaria Mwe. Simania Katomura and Naita, which is a checker, Mukoyo Wavu. Oxinga and Simamana and Katonaita, which is a question together, Mukoye Bosco. Canada Mabaguru. We can only talk to you. Naye mwe muina okusalawo okwa last. Ye mwe muina okusalawo okwa last. Ye mwe ba boss. Tuba sababu chali bange temutu swaza. Siwe chiri. Kajokole kanga mwagala bwagazi kapera naye ndimwa.
Zoganya. Zigoaba, Zoganya. Yeah, man. Where are you?